Gangi, Mampita Juliana, Kanyomozi, Akiki, Ndi Mutoro, Nayenga, Nazali, wa Kampala, Wanone, Kulidam Kampala, Irandi, Mwana Wawa. Oluganda, Lukwang we do some experience about date here. Oluganda, Terunzi Wali Denyo, ne of course at a Sak singer from Uganda, and the Farid of Wanga, Ye, Kabaka. But, chimpadde excitement ya manyo lokwanga nalinchi kozeko bana kola ko ku radio lokwanga nalinga nsoma muluzungu naye nga chimpadde challenge jemba denjaga lokulaba nabo kinagenda chinyumide ndaga to chidda mu lola okudiza dano kwa mumpite ngomeo kuruna kulaba chala runo gobaka kibulina ya bachala mitendera jono abachala nze abachala ndagala nyo bakubiriza bulwe tuna chance okugera nabo okukola ennyo omukyala omukozi omukyala alina kasente ke abawanjawulo nnyo ku balala abeera confident abeera ayogeza maanyi so nze njagala bakubiriza nti mwezimbe mweteekemu akadde mwesomese muyige skills lweko bye mwekolera ne bwoba ng'oli mukyala mufumbo nga Katonda akuwadde omwami omulungi akulabirira naabo baako ke weekolera ne bwoba ng'omungerezaako ewaka ng'omuyambako kirina we kikuteeka aw'enjawulo naye ate naawe ng'omukyala ng'olina k'olina ku bbali kirina confidence eyo gye kikuwamu omukyala so njagala bakubiriza mukole nnyo mbeere bamaama balungi abalina abaana abaana mubafeeko mubalabirire mubawa akadde ne bwoba ng'oyagadde ogendako out n'okyakalako genda weeweemu naye abaana babeere priority. Abamu ku bakyala bwe bakoze emirimu ne bafuna ku nsimbi ate balalambadde tebakyawulira waka bafuuse bakiwadde eri abamikubanga balinamu wono waliwo obuzibu kirungi nnyo nti n'oba ofunye ssente ng'ozikoze ojjukire nti bw'obeera ewaka obeera mukyala oba olina okwewombeeka n'okola ebyo byonna abakyala bye balina okukola ewaka n'olabirira omwana wo abaana bo omwami wo ate n'okikola mu buwombeefu obw'amaanyi nnyo okubeera ne sente n'ebitiibwa tekikyusa roles omukyala ng'ali waka bw'ofuluma mu nnyumba n'odda eri ebweru obeera mukyala oyo w'amaanyi omukozi business woman CEO byonna naye ate bodde ewaka olina okukakana n'oyingira n'oyambala akahat enkofiira ey'omukyala ne maama ow'ewaka ate n'obeera ekyo erinnyo likumi okumala ebbanga waliwo abawala bangi abayingidde system ng'oli celebrity naye ate bo ne bakisusa erinnya balikuume batya okumala ekiseera nga bw'okikoze I think ekisinga obukulu kukola mirimu gy'okola oba katugambe oli muyindi kanjogerere mu gundi yange gye nkolamu nti omulimu ogwo gukole ng'ogwagala beera ng'olina passion y'omulimu ogwo togukola kubanga nti just oyagala kubeera star kubanga bwegukola ng'oyagala kubeera star togenda wangala business so ekyo kyonna kyokola oba music oba business oba saluuni oba kuzannya emizannyo kasita obanga ekintu ekyo kyagala kijja kutuusa wala naye n'ekirala nti ne bwoba ng'otuuse waggulu n'ofuna success eyo era nzirayo ku kiri eky'okubeera hambo n'obeera nga tekikutuuka nnyo ku mutwe n'weerabira ki ky'oli ng'omuntu buli w'obeera nga tokkiriza feeme eyo n'amaanyi ago gye galeeta ne sente ezo manyi sente ziwaga yinza okutuuka n'okyuka n'okukyuka fuba nnyo okulaba ng'ebintu ebyo tebikukyusa feme n'amaanyi ne sente ebintu bwebitakukyuse ojja kusobola okusigala nga gwe wa bulijjo era ojja kusigala ng'owangaala mu mulimu gwonna gw'okola n'erinnyo olikuume bulungi buli bw'onookkiriza ebintu ebyo okutuuka ku mutwe ogenda kuba ku mulamwa. Abawala abato bangi bali eyo beegomba Juliana era bagala kubanga ggwe ntandakigyobawo of course tebasobola kubeera nze kubanga nange Katonda yamplaningira kyange kirala naye mbakubiriza okukola ennyo mbakubiriza okubeera obutawuliriza nnyo bintu bikuzza wansi kubanga olaba mu industry eno gye tulimu aboogera ebirungi bwe bali bangi bebasinga n'obungi naye waliwo oli ajja okujja kugamba ekintu ogwemu amaanyi owulire ng'oba woli tolina kubeerawo so fuba nnyo okulaba nga owulirizanya abakugamba ebirungi n'abagamba ebitali birungi naye ng'olaba bikuzimba nabo bawulirize beera mukakamu abantu b'okola nabo bawulirize
Bera ne timu, timu ekwagaliza ebirungi. Si timu eyagala okukola mu kozi sente. Ne timu eyagala okule. Timu eyagala okole ebintu ebikutwala ewala. Ate timu eyo ngekuwa guidance. Buli wobo sobeza nga tebatya kugamba nti guno ono asobeza ono wakoze bubi. Bonoe kumira mbantu bwe batyo. Ojja kuwangala era ojja kuba bulungi. Mbaagala nnyo, mwebale nnyo nnyo nnyo. Okumpa omukisa okujja okuweereza Ssaabasajja Kabaka wange mamukulu CBS ndi musanyufu nnyo olw'omukisa ogwo era n'olulala mu mpita enjakuta.